Alaba Data TV, yona josinzo kutulaba, osibi yote anu. Webali minimu yotu siza kengalo, unakuruwa leo. Unakuruwa kuna isawe wewe range weze emu. Mujakisoni wamu turudemu kakadachika. Na iyo wewe isawe weze emu. Tuwa na abavubuka. Na tutunulida abavubuka bata ambudia bati ya mugwanga. Program Youth Agenda. Uruwa lele lito tututeko, hebali baliko. Tutunulide abavubuka abagenda kukube cheyo. Embeda jibabiramu. Ania batuwala. Babira yobatia. Lwaki buli lunaku watuka abirira. Oba ne bakabirira ensi. Tuli bubi, tuli bubi. Buzibu ki bwebasanga eri, tubayambye tutya? Gwe nange. Dr. TV, tukole ndi safa kinyuma yanyaga bulijjo. Olwaleero, ndi n'omugenyi waffe. Ye Kalema Frank. Yes, sir. Sanso nyokula ku Dr. TV. Kale, sir. Webali emirimu. Nawe je bali, sir. Dr. TV tuga tukole. Tukole. Ojikolera wa. Ngera we kiri. Ojikolera ko. Ndi mu Migrant Workers Protection Point. Migrant Workers Protection Point. Bakula mulimu ki? Akula ku Delta TV yagala kumanya mukola nti. Ya bala musiza nnyo abalabi ba Delta TV mwena musibye mutya muje bali ko je mukola je mutusa kengalo na buli muntu yenna akakalabya. Emirimu je mukola ensi kwesinzira ne kula kulana obane egenda mu maso. Ndi mukubabuza ako. Amanya ne dobozi Kalema Franka. President Migrant Workers Protection Point. Ekitongole kino. Your Excellency. Yes, sir. Ekitongole kino kirondoola abaana oba abakozi abatulugunyizibwa mu nsi ez'e Bulaaya. Abafunza amawanga g'ebweru. Yes, sir. Bulaaya yinza okuba Bungereza. Mu nsi z'e bweru. Yinza okuba Europe. You know. Na Amerika ne mbawala mu Asia. Kenya oba Bulaaya. Okay. Yes, sir. Kale. So, ye Kalema Frank. Yes, sir. Kalema Mulangira. Omulogoma muzukuru na mukoze kasanga kale sasa nzukura ku Delta TV kale tata nsonga ya figamba bweti boli president wa kibina kitongole kitongole cha bwana chewa yesebo kirwanirira abantu abali abatulugunyizibwa mawanga mawanga obande babate batulugunyizibwa naye okulambika boti abasobola okutambuza emirimu obulungi tusinze kula bavubuka yesebo twebuza abavubuka bano bagenda kubekeyo be bali wabatandikira kugende mugeza kune mukinonyereza kune mulaba bana kya bagenda ekintu ekyo ekitufu kiri nti buli gwolaba eyandi yagadde okugenda kucheyo aina ekiba kimusikiriza oba wabaawo embeere munyigiriza nasala wagende atandika okuba ekyeyo kinziko okubanga emirimu wano Uganda tegira biseewo bulungi nasalawo tejiriwo naasalawo naakola ki naagenda nabasanga olumu abamu embeera ng'ebatuusiza ku kisenge naasalawo agenda akole ki atandika okutetenkanyiza e Bulaaya ate waliwo n'abalala nga balina emirimu baagisoma naye nga azudde nga wano Uganda giganyeewo naasalawo agenda agikolerewa e Bulaaya nabo gye yasoma okukolera Uganda yes. Naasalawo agenda agikolerewa e Bulaaya nga wano tejiriwo So nalinye bati. Nalinye bati na agenda ajikolele Bulaaya. Aba nalani kibere kinyumu. Yes. Na mwenye nti na yekati. Njagala ngene ukule kudora. Jibali yabo. Nga yanyu midu wako gamba ti haa. Ibine vyo kupira wane Uganda. Walu wako gamba nti haa. Nzo manyi ingeri jie mkulide Kampala wano. Hati sija gena mbele Masaka. Kansale wongi endeko uwa. Walu wako walu wame mpulide abamu. Yes. Nale kano mwami inga. Bari zina nabana nalinye bati na agenda akubecheyo. Yes. Wabawe mbele. Ebere nyigiriza makago nibasalawo okuleta chana naye agenda yiye yes. Obo mwami nasala wale ko muchala yes. Agenda yiye byebisinga kubali kubiyeyo most rembu walabu kubaberanda ntu bazudde nga yibwa agira bwatira atwalo muchala we nebu walabu towasiza yeyo byakajanja towasiza yo iryo genda kola yo buddu mugufunze bali ku buddu buwalabu omwalabu yakulowoza okubanga oli muddu takulowoza ngako kuba mukozi akola asasule mirembe obira nabo tusaba nabo katonda omu katonda ayinza okuba yomu kuba yeta yauka wonna katonda yatya bale balowoza nti waliwo katonda byatonda nga obaddu bwe batoyendowoza yabwe kibalimu kuvadda mirembe jabwe jidye jo kusubula abaddu kyabasigalamu ya lwakuba nti eno bagiyita modern slavery wetwala weka yes gwe kenyini gwe wetwala waliwo baba subula batwala we bali era abasubula wano we bali abakukusa muba manyi waliwo abasu waliwo nabata kukusa nenga basubuzi babaddu piwa basubuzi yes ne government nge bamanyi yabo wali license kwani uliye waliwo abasubuzi bali bani abasubula nga abaddu bali bani bali nga zanziba ni wali nga katale ka abaddu yes ne kati bali wano kali wano ne kuchalo osula we bali
Sokoleke. Ne government ba manyi ne license yabawa kusubula bachi. Waliwo ebitongole bimanyi dwanga byo bisubuzi byaba. Yes, company. Muzi koze mti. Company ezo tugezeza ko zivulira. But lwa kuba abantu abamu twafuna ekizibu nti abantu enge gwanga lya February ayo inoneka. Abantu abalooza nti bali above the law. Ndi bakolanga bwe baagala bati nebeerabira nti bazannyira mbulamu oba omwana w'eggwanga oba obw'omuntu avunaanyizibwa okulaakulanya eggwanga lino Uganda. Watufu nnyo. Yes. Otunda omuntu olw'okuba si Muganda wo. Yes. Oba tomulinaako kakwate konna. Yeah. Naye ate oyo gw'ogoba gw'ojja wano n'omutwala gwe n'olekawo oba muwala oba mutabani wo wano asajjala ate. Yeah. Oli eyandi muyambye babeere bonna mu nsi nga gw'ovuddewo. N'ensekulaakulani. Kati oleka mutabani wo mu nsi etakuze. Yeah. Kubanga oli omutunze yagenda akole. Ate nga nejo omutunze tomutunze yo nti afuneyo mirembe. Yeah. Wabula n'omutundayo agende yanamanya ekibaawo kye kiri baawo. Basuule. Companies ezimu wano waliwo ezimu ezitwalayo ne ziteekayo makubo amatuufu era tugezezaako nnyo okwogerezeganyanga nazo. Waliwo mu process eno gye tutambuliramu ey'okununula abaana bano tugezaako okwogera na ne companies zino ne tuzibuulira. Ne waliwo companies olabanga bo ba kitwe guba. Then atende mubamu n'abawuliriza. Tuna o company zinga mekezi tuwala abantu ayo. Tuinzo kuba tuweza company olukaga. Mu Uganda wano. Ku milioni za bana Uganda 40. Yes sir. Tuna company lukaga zituwala abantu. Yes sir. Omuline zitunda abantu. Yes sir. Hii mkama katunda. Yesu atera de kubami ni tera kuchusa. Tutu nulira. Abana wano ngabali yeri mwaba nonyelezi zako. Yes sir. Ne juzi naliko na neomu cha Romu. Bali na convention ya lidu United Arab Emirates. Yes sir. Bali yeyo. Bana Uganda ni wagenda. Nyinga na uka kuwata kukubana abamu ababu na abonele yeyo. Ne waga muje mudeka. Muzude basi nga kubona abona kwa angirichi. Abana wano. Basinga kubeera mosto ya basinga okutulugunyizibwa wadde twogedde Bulaaya yonna naye oyinza okumumwaka oyinza okufuna yabo nya atulugunyiziddwa era ndali n'ofuna abantu nga babiri bokka n'ofuna omuntu omu waliwo ensi ezitabeeramu nnyo okutulugunyizibwa nnyo bantu n'ate waliwo n'ezirimu okutulugunyizibwa ate era n'okutulugunyizibwa kuno kuliko ensi mwezibeera kati waliwo ensi nga kata. Kata waliyo Yesu bawalabu naye bene Isaya abo ya kizungu tibatulugunya nnyo bachi bakozi naddala abaana abo wakati babatulugunya bamuwasalaleye ebeera ku akaunti ye abekata kozi waliyo sultani president wani waliyo naye wabe naye abeera kabaka wayo tujja kumwogera kenda kakati oyo sokati enfuge embeera yawe yo nungi ku embeera yawe bawalabu naye beyisa muneyisa eyekizungu okujjako ebizibu bya telefone kate yo salary entono baga babu sente butono nnyo ate nga abakozi bakola nnyo bakusubiza sente nyingi ngo veno ya n'otuuka eri bakuwa butono na sente ba na mugamba milioni ogenda funa bbiri otuuka eri nga mugamba ogenda mukuzimba ulimu afuna kinana. Toina boddaku kanabi tukongera mbongeza ati wasasula milioni 4 ogende gwe tosobola kutuka noleka mulimu gwasasulia milioni 4 oje atoma roga mengu vuddeko buvinzize wakanyi usoka notoba nenga ne botoba toina cho sobola kuzimba waka olusovudde nongo tunze ne poloti yokubanga yakala kugenda kola ku sente nyingi exactly. Oina kutunda poloti oina kutunda byoli na wao bodaboda ino jitunda bodaboda yo joba dovuga no jitunda songa yandibadde ekola yo boda boda endala mole ku muchara nwabana nabola kangene njize ke songa lolusi bamuwasa kati yobero ko zero si za mirundi ezuwera toyongere yuko awala nabwo bola kakati ensenda la zisinzo okutulugunya nnyo abana bafe bano banyina fe tuina ensije bayita Saudi Arabia. Saudi Arabia bagamba yesi yakiriza okole ndagano ne government ya Uganda but those guys batulugunya banyina fe okuyita we bayina okukoma. Saudi Arabia si wakabaka Salman. Eyo bajiita Kingdom of Saudi Arabia. Kingdom of Saudi Arabia. But no gundi wali koyogera kuwe no mani. Tujja kutuka. Kakati Saudi Arabia bayina ekizibu kimu. Omwana akola ne bamutwala emyezi ena, myezi etaano, myezi mukaaga, myezi munaana nga tebamuwa sente. Na yeno webuza omwana yava e Uganda. Aliye chekulo, eche misa na chidia. Nzija kulia. Ukulianga nako kwe njini kwa. Tukuwa decente. Tukuwe mele tukuwe. Tiba tuwala mudua liro.
tibagaba mmere omere babwe buti butini nnyo fetu bilina wane bifananya abana bakuwe twamanyira kujja kawunga ka kitegedde wamanyira okulira mimonde ngesa kati bakutadde eliyo bakuwa akachere bwekati akachere bwekati ka mwana ataliko kulia katono nnyo omwana nagamba dadala nze nkola emirimu nze njoza nze nkute bisenge 12 nze nsitulo mwana wa wano nze nfumba neba mazo jifumba bajitadde mudiro nebajiria negwao nebagamba enja tulabe kubusi otofumba tofumba tego fumbe iyo kugwani gwena nyini maka kale embere eri Saudi Arabia yao nayo ya lutalo abo bote bogera kone bakama baba babatwala ate bakama bafa babatwala bakola chi bakama baba babatwala ne basuwe obusuze iyo nakugambe tulina abasuwe atwala ante mukatale okitegedde omuwala bunatwala iyo watu seri abadube tamanya na makamu anajagenze kola ebabyogerera ku company iyo jibabera nti abana tujja genda yo ninawe mpulira wanone mbalabo olumu ku obamwe mubachaza mikutu ejimu niwe ni manyonyola kwa sinega babalesi mwana akoze ne chiyo hey, nagambo mutuba tu seri tugenda ne tubalambula ni babalimba fetulambula abana abo tugenda no mutuke wantu nga ne musanga abana bana Uganda ebisere bwo tegero chanti enju muri mu na Uganda omuli akaba oba tukozesa enkola yaffe eye chikachi kugukachi awaguru nnyo ne tugezaako kubera nga tu londola abana abo tumanya location okuveno okuva wano naba bali mu nsezo ya emabega ona liko ko mu Jordan nensanga bana Uganda babiri nga batambula ku street naye nga tosobola na basa mu motoka kubanga amateka gajja kukola ki kukwata nga tebali bulungi kubanga adduka ko wano na wano nagenda police ne mukwata okitegedde kakati lumu era waliwo gwe nagamba ne ngambo wayi kangoberere mpola ne tugenda mpaka ku police joweidao eri Jordan bwetutuukawo omwami yangamba nti oyo omwala tebamukutte na musajja n'omukyala naye ng'omwana baamukubye ng'ekimukubya kubanja sente ze emyezi ena kiri bakiteekako obuteesi yes bateekako kuba nti yayagadde mubosi naye nga ekyamukubiza kubanja myezi sente ze z'abadde akolera mukutwalira abamu bantu bakikula ki abasinza okubonaabonera ku mawanga abakyala banyinaffe kibayisiza bubi nnyo ekyeyo batulugonyezibwa mu ngeri etaliiko buyambi bonna era kyensuubira nti banyinaffe bano nandibadde waliwo ekiseera kye nalowoozamu ne ngamba oba tusooke tulindeko naye nagenda okulaba ng'ate era bagamba nti musigale wano still waliyo abayisibwa mu mbeera ennungi but ffe kye tukwezaako okukola nti tufuba okulaba nti ebyo ebiyisibwa abo abayisibwa obubi tuba twogerezeganya n'abo ababayisa obubi ne bakkakkanya ku nkola gye bakola ki ne bamanya nti kino si kigundi si muddu nga bwe yali alowooza si ndogoyi aliko abantu abamulondoola abatekinga responsibility okumanya nti waali mulamu embasi zaffe zituyambe ziyeyo tetulina embasi kati buuza embasi ya Omani ya Uganda mu Omani eri luddawa tetulina wede consulate nti eri luddawa tewaliwo embassy yandibadde gundi Saudi Arabia naye gwe Saudi Arabia mbuliza abaana bitutwala ku embassy kye kibaawo kye kyapeninga ku embassy tebataasa wadde okubayamba njagala oli aveeyo agambe okujjako nga bamaze kulaba nnyo bannamawulire ne bajja era ngenda kubasaba nnyo ebintu nga bino webibaawo mu ngeri emu nnyo amaanyi mubirage midiya nti bano bajja kuzuukuka kubanga omuntu abeereyo n'atulugunyizibwa naye nga tewali alaga nti waliwo ddala omuntu akola ki atulugunyizibwa kati n'obeereyo ne bakunyiga but bino ebintu tugezezaako byoleka ensi n'ebimanya nti gyebiri ababadde balabika nga bayisa bubi obanga tebafaayo ne batandika okuzuukuka ne babatandika okufaafaayoko musuubira mu luwenda lwe mukutte esebo musuubira kyomusobola kituukako ddi okulanga walisiti wabaawo ku bulungamu mu bantu bagende bulungi ate baleme kutuntuzibwa waliwo amakampani ennaku zino agagenze gazuukuka ne gaba nti tusobola omukubira essimu n'omugamba alo Mr. Company gundi bulabula kampani eyo n'omutegeeza n'omulaba ng'ayanguye
nabuzo mwana wa ngali ruda woyo ne mugambo wayo mwana wali mu kifobwe chine bachi tina ye chama zimachiri ntasasulu emyezi mukaza sibyo mtu wala mtu wala mtu wala kata kitegeera niye yita mukati ali Pakistan yo kitegeera icho nacho kizibu wechiri icho nacho wechiri destination izenja wo ya olina ava mu nseno ne bamutwale Iraq Nenga mukujuzana ba pralia gamba. Yagenze mu Saudi. Yes. Nasibira Iraq. Banji nyo batwalidde Jordan na nga batwalibwa Dubai. Inyonya jiri nyaka agenda Dubai ne bamutwala e Jordan. No musanga ali Jordan na nga ali nyonyonyo kuva Uganda wano nga agenze Dubai. Kati we muina be bunjia yone mbaza. Yes, tujje ya bana banji nyo betusanze mukutulugunyizibwa. Banji nyo bakomyo wano nga tibaina passport zaabwe. Abamu bakomyo bazifunye abamu bakomyo ne biwundu abala tubatusiza ku bitanda emulago bane malwalira malalage tulode jibabere okumpi ne jibaba abala badde bayine biwundu kubanga baba kuba okubatusa ku extent enzibu naye nga company tezifuddeyo yadde nakachi nakatono mpulira nnyo abantu nga bayera ku mikutu ne bagamba nti bobanga ogenda kugenda bulaya nonya company eri registered Uchitegede, chino kanchogere nga ndi wano. Wali wana abatwala abana, nga baba kukusiza. Ninga abana wate batulugu nyezibwa. Wanyo chikiriza. Chino chujia chini. Wanyo batulugu nyezibwa. Wanyo batulugu nyezibwa. Elanga oyo muntu wa mugamba nti omwana ali wano. Wakola wote. Emisinde. Na gambira wali guya kukusa omwana na mugamba. Omwana bagenda kunkole, bagenda kunsiba. Kubanga banji nyo tubatade mukomera. Uchitegede, banji nyo tubatade mukomera. Yes. Na ye, omugamba, nadukira wo. Misinde na agenda ogendo kuri omwana bamusasudde na ye company ziri registered njagala kubasaba na bega ilira omulimo guno twagutandika nga tetwagala tetwayite tuli mukuzanya twali ne kigendererwa ekyo kulaba ntuyamba mu na Uganda oya tulugunyizibwa ayisiba mu mbere tali nunji twali serious era mu mbera ngeyo tubasaba era tubega ilira ngabwe kiri nti mubera muina license ebakirizo okutwala abana bafegwa ebweru oba emitala wa mawanga mufeyo nnyo okakasanti abana abo babera safe okusinga okuseka obusesi n'okutubuuza wali wakubuuza nti obuuzangani n'omutunulira n'ogamba nti kati gwe obuuzangani eno nga bamuwa just naye kubeera awo ku kampani naye n'abuuza mbu gwe obuuzangani omwana okubanga tasasulwa emyezi munaana tulina omwana Nakato Grace ali Oman ali Jordan abanje emyezi mukaaga emyezi mukaaga mukama we nayogeddeko olwaleero naye n'angamba nti kyagenda okukola awulira ayagala mugulira tiketi akomewo nga tamuwadde sente sikumusasula tamuwadde kati yo kampuni kusende zili zafuna inako mutemo chetuagalo kaka santi kampani za wano nti buli mwana akoma uwa nonga tasasudwa sente ze miezi mukaga miezi ena kampani hizo zisasule kubanga endagano zikolero wano endagano zikolero mwana na saini nganga gamba buli mwezi bajja kunsasula wabula mwana bwatuke miezi mukaga nga tabamuwa sente na gamba akanzire ka at least nga bamugamba sasula milioni 10 sasula milioni 8 sasula milioni 5 ze bakuteeka moli okodewa ewamwe nobuza mundagano teyagamba nti buli luvanyuma lwa mwezi kunako ezo zenyini zo yingiride mwe nyumba eyo olina okusasulwa echo bakyerabira abamu tuchatidde okukereza bakazi baffe oba bakyala baffe mukwano ja fogenda yes olwensonga waliwe ebiwulirwa mbu abamu bawebwe ebisolo ebisolo abamu bakozesebwa ebisolo abalala bakabasanyizibwa bakama babwe benyini obuluusi ne batabani baabwe okay ekintu echo comprehensive tubale tunazifuna mu mawanga gano agobu walabu comprehensive tubale tufuna bazifuna tezinajja nti oba bankozeseza mbwa oba kisolo ki chonacho ne kisolo bwe kitio ekibao kibade te kiri yombu walabu omanyi bayina nnyo mutima ogwo mukyamu omutima ogwo mubi oguta ogu omutima ogwo naye ate tebali mu nnyo bintu ebyo bifaanana bi. Heje tebesembereza nnyo mbwa. Awo kitegeera tebalina nnyo nkola eyo ya bigundi naye ate waliyo engeri y'ebiki bino bikasasiro abavuzi b'empanka gye bali era abaana bazibavuga mu ekiri nnyo mbu walabu kingi nnyo walabu kitambulira ddala so ezo complaint tuzirina nnyingi nnyo era tuyina abaana bangi nnyo betulina lwakuba tutyo basa ku social media nga tunatera okumaliza njala kulaba bemujjeeyo tusobola okubalabako abanunuddwa
Bwemuba ku testimony. Bwemuba mubagadde tusobola babawa. Na tubulira ko ntibane nzina. Nimpisi wabwe ne mwendi na ina vayo. Yes, so kwa asola ntubulira ko nalugati. Bagundi no yebantwala. Ni nti yali uma ye yantwala wa na ntusa wali ko airport. Yes. Na ntika kunyonyi Ethiopia Airlines etugenda paka dubwa mugwanga gundi. Na tubulira ko ntumanya nti abo biba chamu. Lwa kubanga mwa mwatu isenga manye kibakize kibakize ate nafe tubera tukola bwetu tibwetu tibwetu ti nandi badde zijana abana wano ne nkutira wana abana 40 nemba teka wano mu studio ene jula omuno omujabasange bandi yimiride wano buli muna nyonyoleza buli muna akunyonyola nakugama nze nali Jordan nze nali Saudi Arabia nze nali Iraq ne sawa yakakati jebali sawa yakakati jebali mu gundi waliwo mu trend wa kudda baada ya kudda waliwo ne nakwezo omwami Salim Salenja gala mwebaza aina bana byatu yambiyeko okubanga tujjayo abana 30 Jeno Salimu Sale. Awo mutima mulunzi kwangu na yuga. Omulimu gwe yakoze gwabadde musufu. Kubanga twadde tulina kye tusobola kola nga kiganye. Bati yakoze ekisoboka. Okay. Okitegeera naye nga kiyita mu kuba nti tubaako networks ze tukwasaganye zenjawulo. Naye nga abaana bano bonna kampani ezabatwala. Tebamanyi na kumanya nti abaana baakomyewo mu ggwanga. Abana bamanyi batu. Batunda bantu baabali eyo. Oli amaze okutunda omuntu we ngadde wakanga yebaka. Tafayo. Taya gala kumanya. Abana tujja bano nya tulabe. Yes sir. Bana bali kati bali mumbera chitu tegero bulamu after. Yes sir. Life after Dubai, life after enslavement. Yes sir. Tegero bulamu obupya bayingiramu. Era tukole nte kateka nnyo ya manyi nyo kulaba nti abana babaze tubabuda abuda mu ngeri emu obendala babatayisiddwa bulungi ati nogezaako kutandikawo emirimu wano singamba nyinayo omuntu wange yagenda sinnamuwuliza simanyi biki nsobola okubadduukira ne mu munoonyezaako ya kyoyina okkola olina kujja buzi nansana kwa Ivolao Ivole opposite Ivole wetuli nojja ku offices zaffe n'owandiisa omwana oyo ebimukwatako byonna tuba twagala okumanya namba ya boss we then ni namba y'omwana bwetwogera n'omwana oyo n'atulagirira ekifo waali nanti kati abo bajjibwako essimu tuba tulina okuba ne namba ya boss yalinnya n'agenda lwe yalinnya lwetwakoma okuwuliza era tubanoonya bangi nnyo tulina wano abaana tulina Esther yabula tumunoonyeza kakati twamuteekako n'akakadde ka sente Esther tali head girl no wawano tali head girl wawano Esther Nakirya yabula naye twamuteekako ne sente tumuteekako akakadde ka sente Esther yabula ne kampani ya mtu atekola ki naye nga yagendera mu kampani wabula edobozi gye tulina yasembayo nga agamba mukama wange ono simanya agenda kunzita era edobozi baganda be bajja gye baleeta kama wange agenda kunzita tewali namba ya boss we namba ya Esther yokka gye balina ukitegedde kati nga Esther tulina munoonya bunoonya mu buli ngeri yonna tumuyize Saudi Arabia yonna tugezezzaako buli kasonda tewali nkola yonna ya technology esobola kunoonya muntu oyo yasemba kubeera tosobola kumunoonya okujjako ng'otegedde passport number ye nene passport number tekola ki temanyiddwa kubanga singa tuwali tumanyi passport number twandibadde tutegeera kampani ya mutwala wano ku immigration ntebe wa mwami Vianne Rugya tebasobola baba bigambo ebyo fe technology katumuyina nti bwogenda ng'obuuza erinnya bakugamba abo bangi mu nsi era baleeta amanyanga wegali awo agaba Esther mangi nnyo okitegeera ndinoonya akalema Franka baleeta amanyanga mangi nnyo gaba akalema Franka kati babuuzamu iye aliwa gw'oyagala passport numbers zino ze zibaawula but ne passport number tebagimanyi famire tegimanyi era njagala kubiriza omuntu yenna ayagala ogende Bulaaya bino enkola gye bakola nga muno tosiibula nedda kya bugwagwa okutambula n'ogenda emitala w'amayanja n'otasiibula ba luganda lwo oba n'otasiibula ku mikwano gyo oba n'otabaako bantu b'otegeeza kya bulabe nnyo si kya buntu bulamu si kya buvunaanyizibwa si kya bugunjufu siibula bulungi bano bategeye nti oli mu gwanga ebyo bye babagambamu batandikira singa oba ofunye obusibu babalimba nnyo nti bw'osiibula simanya bagenda kukuba ebisiraani ebyo ezo mboozi ziri enkadde mbu olwo n'atambula olugendo tolya gonja mu kkubo batunda gonja oyo osisikana omukazi wodde mabega kati bw'osanga maama wo ebyo bintu bwe biti ebyo ebyo bintu bwe bityo bye birese okuba nti abantu bava bafuna obuzibu ate ne tunoonya engeri gye tubuvaamu ne tulemererwa esebo kati singa tutunuulira abaana bano wano mu ggwanga ministry ki evunaanyizibwa nnyo ku nsonga eyo
Ministry ya agenda yevunanyizwa mu ngere mukole yo wamu ne internal affairs bebamu abakwasaganyizwa ku nsonga z'abaana abo okulaba nti abaana abo babeera mu mbeera ng'eri safe but ngenda kuongera nze kusaba government kuba wetuba wamu ne government nti singa tuba kubira omulanga nenzija kuba emabegako walina twateranga nnyo kugenda mu companies zino nga je tukuba omulanga Nebu tuwa gendo kulaba nga company buligo tukako na hiyo njini taina capacity ye jayo mwana jia mkulachi. Jia musa kubanga ya mutekayo na amulekayo bulesi na chita. Kakati taina ngeri jasobola genda agambori ate guwa genda. Bamu wa musa yote zibamu na naduka. Kakati tunuli lechi nitu chino. Areso mwana amutunze milioni tano. Bazimu wa dazi tadewa. Wano neku mwana atekako nabana na awelira ne nyumba na azimba. Kalatuwa mwana afunye obuzibu. Mwana afunye obuzibu. Mwumpe. Jukira wabata mazeko mwana ya. Ino kuza kusente zinozi ya kolachi. Nizitari uwa kachazi. Nizitari uwa ze ya jao. Chokaba ba ino kurumbaga na babuze. Rwacho mwana atulugunyiziwa. Bobe njini. Ibamu sabi ya bana bala makumi ya meka. Atana amalala. Kati wageza kwa. Bulimamu inako milioni za tano. Yes. Wageza kwa na kola. Wageza kununurono. Sitekeza afunye obuzibu. Bano bamu goba. Diwe yika. Bamu gambate tugenda kongerachi. Bana. Kati chetukola. Tuwaba vako. Kampani tetuchazi tutula bembere tulemere denyo nga tugenda ko nga tuba tusabako ko kubuyambi mu government etuyambe tukwasaganyewa tukwakasanyizwa mu kubanga bana abana siba migrant workers protection point siba fe siba mwe wabula fe we tulioka kasanti tusobola okutuka ku nsonge iyo ne tujikwasaganya lyo government tujisaba kutuwa support kutuongera ka support ne tusobola okuyamba abana abo kalolo nga abana batambuzibwa nga tebalina passport ewatali mukono gwa government tusobola mutambuza wadde osobola mununula munju jabera ali jagenda okuttibwa kwena mu mutusa kuno kitegedde kati tusobola mutusa kuno singa batalina passport nga tatadde mu mukono gwa kuyambibwa nechi ne government so tugezaako kubasaba nti muberengawo mu ngeri yonnawe tuba tubasabye obuyambi nti omwana wafatulugunyizibwa companies ja kuzogera ko nnyo kubanga Nzinatuka nenda banga, ubamalira bisera nabo, tibalina kyakola. Nenda bagambe kigambo kimunti abana mu basindika at least bajiba registeringe. Fetuberenga tumanyi, what we do, tulondola omwana ono tumuchekinga ko deire. Singo omwana abagenda. Yesebo. Nga alina company ye wandisiza. Asobola kuja namwe nabagamba. Chetu bagamba buli kaseera. Nti bomala okufuna visa. Nibakulaga nti ono ye boss wo ye Muhammad Abdulazaka, che ali mu Jidda, mu street gundi bweti. Gwejangu ku migrant workers protection no mwana wao filingeye otekeyo filo tuteke mu result gundi details ze ziri ku visa bwezima lokugenda mu computer yafe tujja kuba mwana wali ku network bulungi tuba tumanyi wakawa berali ku street tuba tumanyiwo mukitegede ku street tuba tumanyiwo tukozese enkola ya location ne tubanga tumanyi omwana yo wali nti wotumanya mu kitundu kino nti aluwatani ani ali awo kumpi nti ali ku akasala ati asobola okudduka omangu omwana oyo mutase tiba mukola ekikyamu kyakola ki bangi nnyo tubasanga nga abaana babakubye kuba omugamba teka kesi mu recordinga buli kye bakola ne bamukuba naye nga tuzifuna live tuzifuna live ne bamukuba abamu tutusewe wakanga boss akyali mukuba tamulimba limba mwebali bamwandi bamwe okuzanya obu ato obuzanya nje munyambe mje munyabe nenga tutufuta bamulisa bubi okay ejo kyali woko emabega wali but twina enkola ya feje tukolamu tusoka kakasa nti dala choyogera kye kitufu so sikutulimba bulimbe situgama nti ndi mulwadde nga ate tolwalangako waliwo abatugama nga nti ndi mulwadde emabega naye kati nnaku zino tebakyakikola kuba bakizuula bo tugama nti ndi mulwadde twagala ebikakasa nti oli mulwadde era tulina enkola yaffe gye tubisabamu ate sinti nno oli anakikopa nti leero kyetusaba era kyetusaba n'enkya no tukyusaamu buli lunaku enkola ne tumanya nti ddala oli mulwadde totwaliddwa mu ddwaliro kyekiraga nti totwaliddwa mu ddwaliro ne tumala okumanya ebyo byonna then ne tukwasaganya ensonga nga bwe zirina okwasaganya bwe tuba nga waliwo eggwanga erimu nga lyo teriyisa bubi baana bano yes, ate ng'erimu libatulugunya omwana oyo bwetumujja eri waliwo option ey'okugamba nti tumutwale mu ggwanga lino ajja waliwo obulungiko kale waakiri bakizoga nti sandyagadde kuddayo nandyagadde okugira nga nkola naye munnange ono wali bampisa bubi yes. Singa bantwala mu ggwanga liri waaki nenfuna eyakalimu abo gye mwebali nabo mwegali amawanga agatwalibwamu abaana nga malungi era abaana bangi nnyo bakomyewo n'akugamba nti Mr. Franka osobola okuntegezaayo kampani esobola okuntwala nefaayo era mbabuulira nze mbakubira essimu ne mugamba alo madamu gundi oba Mr. gundi ne mugamba waliwo omwana ajja naye ayagala mutwala Saudi
ayagala kuchusa switch yetu Saudi abadomani naye agenda Saudi naye mu mutware nagenda yo naye wandisa nibo mutwara nakore milimo era nabera yo lwakuba nti oyo enkizo jabera nayo agenda amazo kuregisteringa wano nga details zizo nawe ezili oyaba safe nti buli lunaku tuogera daily babera baba checkinga ko buli lunaku ne batubulira nti ani Joani nachigudde agambye ali safe ni wagenda ono nagenda namubuza nazo mulanga ni bagambo ono tali safe mu mukole muyambeko wetu yankola bweri bo abakomyewo wano nyesebo mu batadde mu chiko akati abona obetaga mu oba okuchusa mindset abadala oliza sente mpiji buziliza dola utagina kutani kazi no silinge zafe mtwaro 10 mtwaro 2 kati abona obayino okuyizwa mu batuziza ku bayine mako bomba zimba batandikwa bwalamu upya abantu abakomyewo ku Uganda kuno abakomyewo nga tacha yagala kuddayo ayinza okuba inawo obusente bwe miliyoni 5 miliyoni 3 kubanga tebamusasula kuba omuntu gwe tulooza agenze ku kiyonga bamusasudde bulungi mu bine byaba walabu era ekinene ennyo zibeera miliyoni wakati wa 2 wakati wa 15 ze sente zaabwe zambu zombu walabu tezifaanana ate ziri bulaya ba miliyoni 2-3 tebifaanana mu Bungereza UK America tebifaanagana ukitegera Denmark byo byanjawulo kakati wano mu bawalabu zezo miliyoni zibabeeramu 2-5 315 bubabeera kakati atandike obulamu obupya obutugamba nti jangu naka kasente otegererewo kyogenda okukola soko umulemu fo mwezi nga mulamba ng'otudde butuzi tokola kintu kyonna funa kyolya ofune kyonywa otuule mpola kakkana then ojja kumanya ekigenda okugenda ko maaso ojjo twebuze nako kubanga waliwo business ziriwo nga mugiraba etambula erimu akasente kati abo bamemba baffera tubabuulira nti eyo erimu eriteriimu eyo eyinza okukosa atoyingira bizigo bijja kukokyebwa omusana mugundi gutoyingira wano hoteri oziraba bangi nnyo baziina naye ate tezikola ki tezitambula awo ogitadde tegendawo kale si bwe tugende njja kweyongeza oba tujja kukwongera tulabe tugakone ku baana abo twogereko nabo tuwulire obulamu bwe batandise tulabe tubayamba tutya obulamu bwabwe njagala kubebaza nga Delta TV mwena mwebale nyolo omukisa guno gwe tuwadde si kyangu abasibuli wa munti gubeerawo kiraga nti muyina omwoyo gw'eggwanga okubaako nti muba mutegeka program ngeno ensema nyenti wali abantu abeetaaga okuyambibwa oba okununulibwa okuva mu buddu bwe balimu yes banyinaffe muli mukola buddu naye njagala kubategeeza nti eyo si enkomerero njagala kubakutira ekigambo kimu nti munyikire nnyo okukola ebiseera bino bya bunyogovu obunyogovu bungi butera nnyo kulemesa waliwo ababadde batandise okukaaba nti ate obunyogovu bungi nyera mpulira empewo nyingi kozesa kwaka akasente akatono koolina akakako ogule sweta ogule jaketi ogule overall wesabike okole emirimu nga wesabise ekiseera kya winter kigweko nga oli bulungi ng'oli mulamu ng'atoleme kudda wakanti ate empewo yakuyita mawugwe otuuke wakanga ate oyisiddwa mu mbeera etali nnungi ekirala njagala bakubiriza tokkiriza kubanja myezi ebiri emyezi we giba giweze ebiri n'olaba nga tebakusasula tutegeeze nti tebansasula kyokka ate nkola ki nkola ekirala kye muyina ennyo okuyiga nti si buli mulimu obuti bw'otuuka mu buwalabu olina ogukola otuukayo ne bakukuusa ebisenge emirimu egimu olina okugaanako bati nga tonda bakugaana soko tutegeeze tusobole okubanga tumanyi nti gundi nabukenya agenda gaano kuta ebisenge kubanga ogwo si mulimo gwammwe baana bawala temuli nyantende kuwanula ntende oli waggulu owanula entende kiki towanula ntende tuyanza nyo tuyanzege mbade sava chini mayanza programu yusa jina mtukizo unaku right jifuniki yao tuwala kile programu edako wajita Big Show. So big show. Oja jirengera. Big show. Ahabe mchibia de team. Bakubuli na wewe ibidi monseno. Obabidaba. Nga kurudo uruo. Tuenza nyo tuenza. Sawa sajaka waka. Awangale.